Mbagala nnyo yonaje mugenda maso nokubera nga mugoberera omukutu guno gwa Ugandan Lifestyle. Nzise gaba mulishiti. Owabiri mu ogumu asse muganzi we w'emyaka 15. Ayita ku 0 9 6 9 8 5 2 kujjanjabibwa bulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannya agali bibuka. Nammwe abasajja nkusaidya ekisente bitambula bulungi. Nga tugenzeeko mu disitulikiti ey'e Mubende. Disitulikiti eno ey'e Mubende waliwo omuvubuka atemera mu gy'obukulu abeere mugumu nga ye Godfrey Akandanaho. Godfrey ono munnange bw'atyo yageze maso n'okubeera nga atema omwana wa myaka 15 era ng'omwana ono yali yamufuula mukyala we. Kati taata w'abaana bane eno yava saidi ze ye Kyankwanzi. Munnange mu kuvaayo kwe kusalawo okusenga okuliraana omwami ono Godfrey. Yamusaba agire nga abeera kaawo mpola nga naye w'amaliriza amaka ge oba ennyumba ye. Teyagaana n'amukkiriza okumuwawo ruumu. Ruumu gye yamuwawo yali nfunda era ye kenyini n'ajja n'amugamba, munnange abaana abo waali badde obaleeta ne ntandika okusula nabo eri. Teyakirinaako buzibu, bw'atyo n'amukkiriza n'amugamba genda osule nabo ate kyekigaana kuba ekisooka kya byonna ruumu nfunda ate bwe banga bafunye wagazi sirina taabu. Ku baana bane eno kwe kwali Sara Kansiime ow'emyaka 15. Munnange wakati mu kutandika okusula eri n'omuvubuka ono yatandika okubeera nga mukwana. Mu kumukwana n'omuwala teyagaana, abeera mwana muto myaka 15 aba akyali mwana muto nnyo. Mu butagaana ne batandika okweyagala era n'amufuulira ddala mukyala we. Kati omuwala ono kigambibwa okuba nti abadde ne layini 2. Era omuvubuka ono mu kulaba omwana ono nga ayina layini 2 nga ayina n'abantu bayogerezeganya nabo, we yatandikidde okulowooza nti yandibanga ayina abasajja abalala. Kati mu mbeera bw'etyo baafunyemu obutakkaanya nga mulumiriza nti mwenzi, mwana gw'oli mwenzi, sibeera na mukazi mwenzi, era we batyo n'amugoba ng'akutte jambiya okakkana nga amutemyetemye era n'ava mu bulamu bw'ensi. Mvubuka ono Godfrey poliisi yawo e Mubende yageze maaso n'okubeera ng'emukwata era yamukutte n'ekizibiti, yamukutte n'ekisi kye yakozesezza okutemaatema omwana ono Sara Kansiime era ne basobola okubeera nga bamuggalira. Kale kibi nnyo kibi ddala kye kyatuseewo nga Godfrey Akandanaho w'emyaka 21 atta omwana wa myaka 15 gwe yali yafuula mukyala we. Kati awo we tuvaawo tugendagendako saidi z'eyo eziroobwe. Eziroobwe era nayo ku kyalo Namakofu mu disitulikiti ya Luweero. Waliwo omugagga yagenze maaso n'okubeera nga naye atemebwa era n'attibwa. Omugagga ono ye Yuda Kyayagadde. Yuda Kyayagadde atemera wabadde atemera mu gy'obukulu 47. Munnange ayina abapakasi beegenza mu maaso oba be yagenda mu maaso n'okubeera ng'ateeka mu faamu ye okusobola okulaba nga bamutemera emiti asobole okugirongoosa. Abapakasi bano eno abamu baali oba babadde bakiga ate abalala yabajja saidi z'eyo Busoga. Kati munnange yasobodde okuba ng'agendayo okulambula alabe omulimu gwe bakakolako. Ono nno babadde mbu bamubanja. Kati mu kutuukayo agenda okulaba ng'omulimu bakagukolako kitundu. Naye bw'atyo n'ajjayo sente n'abawako bitundu kavanga tomula ne bamulaba ng'amuzaayo. Kati bano kuliko omu eyavudde mu mbeera n'akwata ejambiya najja n'amutema ku mutwe n'amutema ne mu lubuto. Kati owa bodaboda eyabadde aleese omugagga ono Yudaaya oba Yuda
munange yageze maso nokuberanga atemya kuba amateka era abamu kubageze maso nokuberanga basitukiramu ye meya wasaidizeyo ezirobwe Pasco Imarachi najja arabogubadde baroramaze okubanga bato mugagono munange batadde kukakokola tondeka nyuma ne badduka babuzeewo ne sente endala omugagazi yabaddaziza mukasawo ngabagambye nti mulina kumaliza mulimu okubasasula balansi wamwe munange kitalo nnyo kitalo ddala ekya Yuda kyayagadde eyageze maso n'okubeera ngattibwa era abaddeko mu byobufuzi kuba yaliko akansala mu bitundu byeyo ne munange akantu akatono nnyo bwe katyo kagenze maso n'okubeera nga kamusa olina okwesanga sente zibadde babanja teziweza kakadde ne bwe olwalabye anga mbutuufu akasente kali akalala akasigazza olwo n'afuna ekinyegenyege n'agamba lwaki ye tetukutta naffe ne tugabana akukozizaayo. Byebyo bibi nnyo nze Segawa Murishidi.